Komishona w'ebyenjigiriza mu gavumenti ya Kabaka Aloysius Matovu Joy mukugulawo omweso gw'ebyenjigiriza mu lubiri e Mengo ategezezza ng'abayizi abawerera ddala 18 bwe basabye okwerwa ku nsawo eya Ssaabasajja Kabaka. Akayingirira ku nteeka ya Ssaabasajja ebyenjigiriza gye tuyita Kabaka's Education Fund. Abayizi bangi basabye okuweererwa ku nsawo eno nabo babaddewo era nga beewandiisiza. Omugenyi omukulu ku mukolo guno Honorable Moses Kasibante asabye essira ly'ebyenjigiriza lisibwe ku masomo g'ebyemikono. Amagezi ag'ebyemikono kya buwangwa e Buganda kubanga batubuulira abaweesi nga babeerawo nga Abazungu tebannajja. Ate ng'omulimu baagukolanga n'Abazungu ne batuuka wano ne beewuunya. Ye ssentebe w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga ekya UNEBU Fajil Mande alaze okusoomoozebwa ekitongole kino kwe kyolekedde n'agamba nti kyetaagisa kitegekeyo ebigezo ebitali bya mpapula wabula ng'abayizi boolesa boolesa ne baweebwa obubonero. Fajil Mande abadde omugenyi omukulu ku ssomero lya St. Lawrence erya Horizon e Nabbingo ku mukolo abayizi n'abasomesa ku masomero ga St. Lawrence gonna kwe basindanidde mu mpaka z'ennyimba n'emizannyo. Bategeereza nti okuva edda n'edda ebigezo bino byateekebwanga ku mpapula kyagambye nti kikalubiriza abayizi. UNEB erina okukola ki? Okusoomozebwa okwongera okubuuza ebibuuzo ebinaayitibwa abaana abategeera so si abakutte ebintu obukusu kweganyina okuyimba oluyimba olupya abasomesa mu kibiina n'abaana batandika okuzina amazina amalala. Ye omutandisi w'amasomero ga St. Lawrence Professor Lawrence Muchibi ategeezezza nti omulamwa abayizi kwe bakoledde emizannyo n'ennyimba gy'emyaka 5 egyameefuga wamu n'okunyikiza enteekateeka y'okuba n'omwoyo ogulumirwa eggwanga. Uganda yandibadde emu era mulabye amazina era agamaga kyagenda mu maaso amazina abaana ge bakoze Uganda original composition gava mu tribe zone za Uganda kiraga unity. Ate ku ssomero lya St. Barnabas College ku luguudo lw'ebbombo mu Kampala abayizi boolesezza ennyimba n'emizannyo ebadde byekuusa ku buwangwa ssaako obugunjufu mu maka ng'omukulu w'essomero asabye abazadde okweyisa obulungi mu maka basobole okubeera ekyokulabirako eri abaana baabwe. Omutindo gw'empisa gugudde nnyo masomero lwaleero naye nga kiviira ddala waka abazadde beesuulayo gwa naggamba okugunjula abaana ekyonoonye omutindo gw'empisa. Mu ngeri y'emu ku Muwaguza Education Center Matugga bajjukidde omugenzi Muwaguza n'ebyo ebirungi bye yakolanga bataddewo okusaba n'okwolesa nga byonna bitambulira ku mulamwa ogulimu ebirungi omugenzi bye yakolanga. Twagala okusitula ekizimbe ekinene eky'amaanyi nga tubadde n'obuzimbe butono naye nga twagala okusitula ekizimbe kalina mbeere n'ekizimbe eky'amaanyi lyali lya tata waffe kye tuvudde tulikuza. Era lye erinnya ly'essomero lyaffe.